Yes, okay, ya tugenda maaso ate nate yesayo kutandika etandika butandisi nate nga bulijjo okuva mu Miss Production tutandikiddewo mulambalamba. It's all about this and VJ Omi Official as usual. Nate ekyatandika, tugenda maaso mpola mpola, sagala bakunyumirize ate nate Duncan Digital Studio, entandikwa firimu egenda maaso era nga Namujuzi Rehema ku screen kwali ekyali ku nyanjo. Tutandika butandisi, tugenda maaso mpola mpola nate nga bulijjo. Tosubwa Muzeyi Kalyama. Kalyama is back in action. Tukyali ku nyanjula egenda maaso. Kyomuhendo Angel nga naye akomye mu firimu yaffe etandika egenda maaso nate nga bulijjo. Tutandika butandisi. Mwena mwena abatula ku mikutu gyaffe munayiza wala era abatugoberera, abatufollowinga, tubaagala nnyo, mwebale genda maaso n'okuleka nti mutugoberera. So teweerabira okusubscribinga wadde okusharinga. Tegeeza ku muno nti tukoze ekitusimbudde, twakomyewo mu nkuba mpya Nalujja Fiona. Tugenda maaso netandikwa firimu nate nga bulijjo. Nagambye eminze nkwereza Namuga Immaculate, saagala bakunyumiriza bunyumiriza. Entandikwa tutandika butandisi mpola mpola, ntandikwa ya kifaananyi tutandikiddewo egenda maaso awo. Duncan Katala ye producer era nga ye director firimu eno egenda maaso. Tukyatandika butandisi, saagala bakunyumiriza bunyumiriza ate nate tutandikiddewo mu bulambalamba. Kaakati nga tutandika, tutandikiddewa? Weetegereze nnyo, njagala owulirize, kawa obudde. Ekyali ntandikwa. Kaakati twatandikira Ebuganga. Ebuganga gye tutandikidde waliwo be bakwasa obuvunanyizibwa, n'agamba nti omwana ono oluvannyuma lw'okulayika ni maama we olwamuzadde n'afa, njagala mumutwale okulabirira kube kwammwe, njagala mube nga mumulabirira. Jjajja. Muwulidde bulungi, obutakola nsobi byonna ku ebyo byemba mbakoze ekimbatangidde. Ku kyalo kyaffe N'agamba nti omuba temwagala ekyalo kino kibe nga kigwako emitawaana gyonna, temukola ensobi, temukola ensobi. Kuma butiribiri. Omwana oyo akuumibwe butiribiri, kubanga ne bw'aliba nga akuze tewabangawo omusajja yenna amwagala. Gedde. Ensonga eyo etegerekese bulungi. Saagala enkya kuŋŋamba. N'agamba saagala mudde wano omuwoze mbw ate ebintu byagenze bulala nga bwe twabibaze. Ssebo, si bwe byabadde. Omwana wange. Omwana ono takolebwangako ekintu kyonna, tasembereranga omusajja, tasembereranga musajja. Mukitegedde bulungi? Azadde. Ejajja. Ehe. Ekigenda okuba ekizibu eki N'agamba omwana oyo kasita alifuna omusajja n'afuna olubuto, ekiridirira temwenenyanga. Kugambye. Temwenenyanga ekirigwa ku kyalo kuno. Ana. Mukabanga mwekka, mbabuulidde. Omwana ono nnyina olwamuzadde n'afa. Kubanga ye Era olwamaze omuzaala, jjajjalaba wamukwasa n'abagamba nti ekyasse maama we temwakitegedde. Bano si be bamuzaala, bamuwadde, naye balina okutwala obuvunaanyizibwa okuba nga bakola ki, omwana ono bamukuuma obutakwatibwako musajja yenna ne bwali bakuze, era tebakolanga ensobi eyo. Tutandika endeku y'omusambwa, ye firimu egenda maaso ate nate era nga Duncan Katala firimu eno yagikutte. Tukyali ku nyanjula, tutandika butandisi egenda maaso. Bo bannaffe aba Kyotera Film Production bagamba okubeegattako, bakubire ku simu egyolengera ku screen. Firimu egenda maaso. Kaakati nga wayita emyaka 18, nga bw'omanyi ebya sinema tuyita mu bufunze tusobole okuleka tutuuka ku kigendererwa ekya firimu. Emyaka 18 nga giyiseewo, Abantu bafa kyeyagalire. Duncan Kataala ye director. Ekyali ntandikwa. Naye bakanga kulaba nagola okukanga. N'agamba kati kino ekintu ekyabaddewo bana ebintu nga bitusobedde. Amazzi gabuze. N'agamba nekyalo kitandise oggwako obuzibu, tetumanyi luddawa gye buva. Enzizi zikalidde, enkuba tekyatonnya, laddu ekuba musana. Aleeta ku kyalo kuno. N'agamba nti bagamba nti nno waliwo omusajja ono Kalyama alabika alina emisambwa gye yaleeta, oba emisambwa egyo gye gitubonyaabonya. Iriza ebyo ebintu. N'agamba nti nze sikkiririza mu bintu bya misambwa. Ono takkiririza ddala mu bintu bya misambwa. Amazzi getusena makyafu. N'amugamba naye kaakati amazzi okubula ku kyalo kitegeeza ki? Ekyalo ekyali kiriko amazzi ekitinta okuba n'enkuba etonnya buli kaseera, kwegamba okweyagala empewo ey'obulamu, byonna biweddeko. Ekyalo kino kiriko ki? What's really going on? Buli muntu yenna takitegeera, akibuuza munne. Embeera ekyusa. N'agamba lwaki buli kimu kyonna kituuka mu kaseera mpawo kaaga akaseera akatono kano buli kimu ne kikyuka? Wateekeddwa okubeerawo embeera etategerekeka. Embeera eno eteekeddwa okuleka ni etegerekeka. Efirimu egenda maaso, njagala olabe nga bulijjo nagambye eminze tuba tuli. Obadde ki? Munsonyiwe, mbadde nnoonya kkubo. I was only looking for a way through. Byeki? Kiki? Olimba nawe, lekerawo. Lekera abo ebintu by'omuzannyo, mwana gwe. Afudde atya? Bannange. Obujja natu. Katokoto afudde. Ageza owulira. Katokoto ekintu kimugudde mu malaka ne tumubuuza ki, naye nga yakiraba. Naafa. Mu kifo ky'ejjovu abimbye lulimi, era waali agudde. Gule nabo wali waggulu ku lusozi. Nabadde enyambuka eno nabo tubabuulire, kuba ekise Katokoto tetumanyi. Amazzi gabuze ku kyalo, enkuba tekyatonnya, emmere tekyalabika, buli kimu kyakkekwa. Katokoto agenze, embeera etandise okyuka ku kyalo. Ono yagamba takkiririza mu bya misambwa, ow'olugambo neyeyongerayo. Yakoze ku kyokubika. Omanyi ssebo, omubisi si musi, naye era aba wa lugambo. Omubisi si musi, naye aba wa lugambo. Gyongereyo, efirimu egenda mu maaso, njagala weetegereze. Kaakati bannaffe bano kye baakola, engeri embeera gyerabise okuba neefuusa emberebezi, ekyalo kyonna era bwe twogerera kikuŋŋaanidde wakalyama. Ekyalo kikuŋŋaanidde wakalyama. Erere. Bannange. Abireese mwe bantu ba. Mwe mwennyini mwe mwavuddeko obuzibu wano. Ebintu- Jajja ate twakoze buzibu ki? Ayogera nga ataalidde kyaggulo. Emanya nti mwe ba. N'agamba nti mmwe mwakwasibwa obuvunaanyizibwa ne tubagamba nti okuuma obutebenkevu bw'ekyalo kino, mukuze omwana oyo, era nga taliwasibwa, era nga taliyagalwa, taliganza. Agenda tukwekuma mwa. Jajja, buli kimu tukikoze, naye omwana emyaka 18 gy'abadde atuuseeko, abaana balina we batuuka ne baba nga tebakyafugika. Obuzibu bwatuuse. Kati obuzibu obuliwo bwebwo buzibu ki? Bazukulu. Abayi, obuzibu obwatuuse, Wewagula. omwana yabeewagguddeko, omwana yebawaguddeko. Omwana bwe bandongo bagisunye. Era bwe gwaluma. Kati omwana ono, Bwe gwana kantandike mbabuulira ebizibu. Muwala. N'agamba nti gye bwava emabega, Gwo. waliyo omukyala eyali ku kyalo kuno. Gumufunisa. Omukyala ono, bano abakyala bagenda maaso okuvoola n'okuba nga batabaala ebifo ebirabika okuba nti byali bya misambwa. Bwe bagamba nti tosala wali ku ssaawa bwe ziti, wabaawo omusambwa ogusala, abamu babirabanga bya lusaago. Kati omusambwa gwakwata omukazi ono ne gumulaga amapenzi, omusambwa ne gulaga omukazi amapenzi. Bamuyita. Kadiwe. Birabwono, birabwono. Omukazi oyo yazaala omwana, omusambwa gwamufunyisa olubuto n'azaala omwana gwe bayita Birabwa. Kaakati Biraba babadde bamulaba ku kyalo nga tebamanyi nti mwana wa musambwa. In fact, it was a product of rape. Birabwa is a product of rape. Ate rape yani ya musambwa zungulima. Kati omwana oyo, maama we okuva lwe yamuzaala n'afa. Nyweza kuli omusambu. Kati okubanga tugenda maaso n'okuba tujjawo ekikolimo ekyali ku musambu ogwo kyegwali guleese ku kyalo, kubanga omusambu okwagala omuntu si kya bulijjo, kyetwakola kwe kubanga tukwata omwana ono ne tumubawa bano babe nga bamukuza ng'obuvunanyizibwa bwabwe, wabula okumutangira obutagwa mu mukwano okwongera ekikolimo. Omwana ono buli wagwa mu mukwano, ku lw'okuba oyo agwa maama we mu mukwano gwali musambwa, naye bw'agwa mu mukwano ekikolimo aba akyongera kigaziya. Kati ofunza ekikolimo, twakola emikolo. Mwana oyo Birabwa. Era omwana ne tumusaako envumbo nga kama yiye ametaka takula lumonde wapana kombya. Kati kama umekuja huyo umesema yiye amekomba kati Kwaku. wona wona trouble. Mwana oyo. Miwunyo gimekwisa, gigino gizze. Kati obugayaavu buleese obuzibu. Essaawa zino obuzibu. Kati ekiriwo, ebintu byongedde kambuwala. Mwana oyo ali lubuto. N'agamba wetwogerera omwana ali lubuto, era mugende mumuleete. Kayita kameka? Bannanga, abaana abawala nabo beetuminkiriza nnyo. Tetuganye okulya nkuzibwa, mbwa kulya nkuzibwa. Omuntu ayinza okuba n'obujjirira kino n'obujja kiriko. Bannange, wabasa obunyeebwa wuuyo ku biki. Abaana abawala naye okwerondalonda, omuntu atalinaako obuwummuliro, omuntu atagandika nkekyegerekereze noga. Kati ate abaana abawala be beddiza emize gy'abalenzi, kuba emize gino gyali gy'abalenzi edda. Abalenzi bano nga be batatuulira awo, naye kati abaana abawala batabuse nnyo mu mbeera eyo, tebatuulira awo. Neomuga atokola kino, kati wuno bamuleese asinda, kyokka wuno aweddeyo. Wuwi! Kati ate olubuto ng'omwana wa musambwa, bino byagamba lumusimbye, luba terukusimbye. Olubuto lw'omwana w'omusambwa terusimba, aa. Agenda kutereera. Lukangabala bukangabazi. Kati olubuto lumukangabaddemu, yali mwana wa musambwa. She's a problem. Omwana w'omusambwa, a product of a problem. Egenda maaso. Enjala etulumye ku kyalo. Naye kitegeeza ebizibu byonna ebadde bitulumba, enjala, emmere ebula, enkuba tetonnya, amazzi, enzizi zikala, ensulo tezikyaleeta, ebizibu bivaawo. Ebiseera ebisinga kigambo okufuna lubuto, na lwaki baliyita ettu lya mugema? Kubanga kuba kusiba, ettu liba lya kusiba. Ani? Kati ekigambo ttu ebisinga biba bisibe. Kati omusambwa guno, okuva omwana ono lwe yafuna olubuto, ne wajja abaawo obusibe ku kyalo, buli kimu ne kitandika okuba kyakkekwa. Naye kakati gwe mukazi gwe, bwe ngenda okukola naawe otandika kubeyuka bubeyusi. Twagamba omwana mukuume, lengera wuuyo birabwa n'amannya, era oba ogawulira. Banne muba mwagala abakazi, mwegendereza amannya ago. Kati birabwa bye biki ebirabwa ebyo? Kati biki ebirabwa biki? Mazima bizibu byereere. Jjajja, simanyi. Jjajja, nange simanyi nanyerera obuto lwani. Jjajja, Kawooya. Kawooya. Ye! Ekyo. Kumbe Kawooya bulijjo yatuyita kulitalaba. Yii, mwana gwe, lwaki mu bonna Kawooya? Kawooya oyo, Kawooya yakisimba nekiroka. Kawooya yakisimba nekikola ki? Gwe. Naye gwe tosobola kwekuumako. Kawooya wa? Kawooya, bannange. Kati bagamba balina okulabika ni baleeta Kawooya. Bateekeddwa okulabika ni baleeta Kawooya, baagale bagaane, Kawooya ateekeddwa okuleeta. Kawooya aliwa? Wali kiri ekinywa n'enjaga, banna. Kaakati Kawooya alinamu n'emize gy'enjaga. Ii, bannange, naye abaana bobola mutuswaza. Oba lwakuba enjaga eno ereeta amaanyi, ndowooza kyekibatwala ku baana abalenzi abanywa enjaga. Abaana bobuwala kuba amaanyi baba baagala mangi, ke baagala amaanyi. Kati eba ebintu byamaanyi, era bweba toli wamaanyi, kati ennaku zino oyinza obutakola ki. Efirimu egenda maaso. Wagudde dda. Yanguwa. Obuzibu bwagudde. Kati problem emekujja, yangu oleete Kawooya. Efirimu egenda maaso nga bagenda batumya Kawooya. Kawooya bamutumizza, Kawooya bamwagala. Kawooya aliwa? Where did Kawooya go? Kawooya, where is it? Kaakatukwate kubo ne tujja tudda ebbali. Waliwo ali mu kuzityaba enku, ali mu kutyaba nku. Ye ndi Kataala Duncan, niyo ye Kataala. Kakati Kataala ali mu kutyaba nku, ali wano. Ono waye tunyuke kiki? Nze gamba enkoye tunyuke, nze nkyalima, gwoba onyuka nyuka. Kumbe Kawooya tayagala kuddaka, tayagala Kawooya kuddaka. Mbu we badda eka, tugende naawe tukole ebikola ebirala. Weeseye ku kintu kimu. Wamukulu. Olinga atalina gye byakola, buli kaseera oyagala obutasiguka. Kapata. Ate gwe Kawooya, nkulaba otandise okuba nosalasala oluguju. Baabano. Kira omuzigo gwa. Kati mbu balinayo okubanga bagenda, balina okunyuka mangu. Pulani y'olwaliro, balina ebyokukwasaganya. Kakati ng'amugamba nti nga bwe wakwasaganya biriwa? Nga ku party gye twaliko ewa Munu, waliyo omutuuze bamuyita Amunu. Kati za Amunu ng'amugamba nti ku party eyo kwaliko omuwala nange gwe nali nayagala edda. Kwe nti muwala ki? Njakasanga kuki? Ng'amugamba nti munnange, nga sigenda ku party ya Zamunu, tugenda otuuka ewa Zamunu. Oyagala gwe. Kigwe. Kati mbu waliwo omuwala gwe baali bayita Birabwa, yajja. Bannange, omuwala ono najja ŋŋamba leero, bannange, tube nga tukyakyanca. Omanye ebintu by'amazina, wabaawo okubiibya. Ogamba akanoka. Toŋŋamba nti Birabwa mulina we mwali mugenda? Ee, yaŋŋamba Birabwa ajja. Omanyi nti Okimanyi Birabwa kwolwo teyajja, wamulaba teyajja era. Gwe mukunywa omwenge. Namugamba bidde. Kulaba nyumya. Ŋŋenda okunywa ebbidde bwe nti mba ndi wali nkyali mu kunywa. Ono munywi, anywa omwenge ssebo oguliko ebikanja n'okutali, okuli omuwemba n'okutali. Omuziki. N'amugamba nga siraba Birabwa. Kati gwe wali omulindiddewa? Kubanze nalaba Birabwa ne mukuba omuziki, nakuba Birabwa omuziki mpaka mu kimwanyi. Yakuba birabo omuziki mpaka mu kimwanyi. Tetuyingidde ebimwanyi. Ogenda okuyingira ebimwanyi, omuziki ne gutabuka, omuziki ne gutabuka. Kati omuziki ogwali waggulu ne gudda wansi. Amunyumiza, banange omwana nali manyi muto, naye banange twakuba muziki. Nze yalaba. Nze nalaba ekyali awo. Ati ng'ebidde nero kweriringane. Omanyi omuntu ali mu ndongo nga mutamiivu, omulengera kwega yali mbirigo mu kimwanyi. Kati kumbe ono alina engeri gy'atandise otunula nga muko weewumbeko. Naye kale osinika nnyo gwana gwe, nakulaba olina engeri gy'otikka ebinnyo byebyo. Namuga eki kye wankola, namuga ekintu kye wakola kyali kikyamu. Namugamba okimanyi waleeta obuzibu. N'agamba nti mpulira newokyogera njagala kaaba kati. N'agamba niwankwata mu liiso, ate tewakoma kukwata kyalo nze mu liiso n'ekyalo n'okikwata mu liiso. Wankola bubi. Kwenti gwe wali oyagala ekyalo gwe oba okikwata mu liiso. Okuva lwe wayagala bbiira wankola bubi. Nyumirwa kyakabagaana baabagaana lw'ensonga kawo. Kati mbw akabala kano kasufu nnyo. Mbu kasufu nnyo. Kyebava bano baba baabagaana. Ekyalo baali baagaana omuwala oyo mwagala. Kati omanyi abantu bagenda ne bagamba nti buli ekiwooma tebakiryako. Ne bagamba tolya apo kuba ewooma. Kati yalina okulaba nga alaba okunyumirwa okwali awo. Yali bidde naawe. Walagi wankwata ekizibu, wankwata mu liiso. Namugaa kati ekyalo nakyo kyennyini wakikwata mu liiso. Tuba tuli awo. Abaye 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 mmwe kiki ate ggwe kweni mumanyi ekiriwo? Mitawaana gyazze dda, tuli eri Kawooya bakunoonya. Omulimu gw'okukola. Kiki ate naawe mutwagaza ki? Munyumiza wano. N'agamba nti muli eno ebizibu byazze dda ku kyalo. Temulina gye muntwala nammwe ebintu by'okutuyitaayita. N'agamba nti nze nakoowa ebintu byakalyamu oyo. Kati sijja kugenda. Bannange mujje ebizibu byajja dda, ekyalo mwakireseeko tagali. Muyiteewo nze mbabuulira mujje tugende. Kuni ki ekigenda maaso? Olina bye wakola embuga. Sirina kye nakozeemu, ndi obubbi bwanzigwamu sikyabba bigali. Kati ono ssebo yali mubbi naye ng'abba bigali bya mu ssabo, ng'amayembe agayisaamu olugaayu. Kati oba amayembe gandoopye, tudduke oba tugendeyo? Kwe nedda, tugendeyo tulabe ono abanonye. Kati enkumbi yaleka awo, yabadde yaganye dda bwakunnyuka nga tayagala kuddaka kufumba, naye embozi emutaanudde ono gy'amubuulidde. Bwe bagenda kupata akabaga akaali ewazaamuno, ono ssebo yagwa ku kiwala n'ajja akiyingiza ebimwanyi. Kati kumbe ono musajja gwe mpulira ddala n'omukwano gwange otandise okuba nga ateekawo olusalosalo, ninga alinga akukoowa. Kati nali simanyi nti oli muntu mubi nnyo bwenkanidde awo. Kaakati ne tujja tudda erudda. Efirimu egenda maaso. Jajja bontumye baabano, jajja bontumye mbaleese. Kati bakutumye abantu ate obaleseeyo bulesi. Bakutumye abantu ate obaleseeyo bulesi. Saabasanzeyo, mbasanze mumwa. Kaakati ng'amugamba nti bwe ntuuse waka nga tebaliyo ne ŋŋenda ku nnimiro, mbasanze ku ttale naye bali mu kujja jjajja banajja bano abasoose okwetuusa oba badduke. Kati neera baasalo bakwate ekkubo babe nga bayingira, naye ng'ekigendererwa kyakukiina. Ono olwawulira ensaasi ng'evuga kiki leero fe amayembe ge galiko batulaba nga bajjajja abazze. Kati ono yatuuka agamba jjajja wuuyo, jjajja ono yoono, ate nze yakola ki? Jjajja yooyo. Bakuyita Pade. Genda Pade, Pade lebera emimwa ng'odda wali. Pade mwakola ki? Pade ki kye mwakola? Mubuulire kye wakola kuba oyogedde ku kyokumwanya. Bebano bakaza. Bebano abaleeta obuzibu. Nabagambye bale batuuse. Baabano jjajja. Oyo akola ki? Oyimiridde weesimbye tuulo, ojja tukubya amayembe leero manyiivumu, amayembe leero manyiivumu. Ono yani. Kawooya. Gwe gwani? Kwenze Kawooya jjajja. Jjajja naye Pade. Ono ye Pade kalimitawaana kalinsambulira kazaala bulwa teweegaana ndiyinda yeggwe jjajja ono ye mutuufu. Mulongoofu nze nkeera. Jjajja nze sirina buzibu, nze ndi musajja mulongoofu nnyo, sirina tabbu, sirina tulaba. Kawooya. Naye ono Kawooya ono ye nannyini miwunyo oyo. Naba mutya? Olaba Kawooyo oyagala kwegaana. Kawooyo togeza ne weegaana. Wama jjajja. Ono pade yatayaya tali. Ono ye mutuufu okutaayaya ataayaya. Oyogera ku kyokutaayaya ojja kukubwa. Toyogera ku kyokutaayaya. Nabumala sikwata ku kintu. N'agamba jjajja nze sikyali mubbi, sikyakwata ku bintu bye batampadde. Yagamba takyakwata ku bintu bye batamuwadde. Kiki kye mwakola? Kati ng'amubuuza mwakola ki? Kiki kye mwakola? Lwaki mwatuleetera emitawaana? Kati mwakola mitawaana temugimanyi. Jjajja Kaboyo ne yali omubbi era yabbanga n'ebigali byo. Bino si byakubba bigali. This is not about kubba bigali. Jjajja Padde, kati we tuba si kya bigali tuli ku ki? Omuwala abirabwa tera. N'agamba omuwala olaba bwedda twogera ku kya muwala abadde manyi bya bigali. Jjajja ono bulungi nnyo. Jjajja amampuliriza tubadde tuli eri. Era n'aŋŋamba twangu simanyi waliwo akabaga akalala abadde alina kyabala ekiwala ekirala n'alyoka n'annyumiza n'emboozi eyabirabwa. N'agamba birabwa. Jjajja nze twali mwakola ki? Njagala okumanya. Ekyo ekituufu ani yakiika embuga ewabirabwa? Jjajja ono jjajja. Jjajja naye emyezi ebiri mazima nze. Padde. Ate obadde okampa ani ano mbuka? Kumbe Padde emyezi ebiri gye yasemba okuba n'ebirabwa ekitegeeza birabwa olwedde yali ali lubuto. Olubuto lw'omusambwa. Kati ono Padde wabanga taliiko walajja oba mandule. Teyalaba muwala ono nti alabika tali yekka. Bannange abakazi ayinza okufuna olubuto gy'alujje n'amala n'akulaga nti gwe nnyinirwo. N'agamba gwe kivubuka gwe nakulabanga ng'oli ku nsonda y'ennyumba yange tovaako. Ate lumu nali nkiyiridde n'omukojo okumakya. Kikeera kulingiza ekyo kifuuwa oluwa ku nsonda. Ono gwe baawa obuvunaanyizibwa okukuza omwana. Ewange wali onoonyaayo ki? Laba omwana w'atumbidde. Omwana ali ku ntumbiiro. Era abatumbizi we bali. Kati ekiriwo wuliriza. Abalenzi bano abalenga ensonga betugenda okwasa omulimu guno. Omulimu bwe bagenda okugumaliriza. Mulimu ki? Wulira. Ku mbuga ey'emisambu. Balina okulabika nti bagenda ku mbuga. Embuga ey'omusambwa. Bayitayo Akaalumanyama. Kati Akaalumanyama gye muyita ne mugenda ku mugga Manyama. Kati omugga Manyama ogwo kwe kuli omusambo we gutudde. Era ng'omusambo we gutudde we mugenda okukwata ekkubo okulabika nti mugenda mwetonde olw'ekyo kye mwakola. Jjajja ono yamanyi nze ne we sigenda. Obwangu. Mwangu okozesa obwangu. N'agamba omukazi ono wuno olubuto olutuutidde era yalumiddwa bikalitima bagamba ebisa. Ebisa byamulumye dda bikalitima byamulumye dda era obwedda asinda kubanga ebisa bwe biba bikuluma olina kuseka kubanga byo bibeera bisa. Naye bino bikalitima ebikuluma era olina kukaaba. Kati baabagamba batwale obuvunaanyizibwa okugenda okwetonda. Naye singa bakwata ekkubo ne bakomawo oba ne babanga omuwala ono azaala nga tebannatuuka. Ekyalo kiri mu buzibu obusinga ne ku buno bwe baakalaba. Kati balina kutambula nga banguwa. Bino ebintu balina obbijjamu omuzannyo. Efirimu egenda maaso twagala kumanya ludda gye biggweera. Nga bakwata endeku y'omusambwa. Efirimu egenda maaso endeku y'akalyama ku kyalo Manyama. Kati omusambwa guugwo. Abavubuka mukujje. Efirimu egenda maaso mujje. Kubulako eddakiika 30 omwana oyo azaalibwe. Mwe mwaleeta kizibu kino. Era jjajja yabagamba eno eddakiika ezisigadde okulabika nti omwana azaalibwa ze ntono. N'agamba bakwate ku babe nga boolekera ng'eddakiika ezo tezinnaggwako. Tebageza ne bakeerewo okutuuka omwana ono n'abasooka okuzaalibwa. Bw'abasooka okuzaalibwa abantu bagenda kukutuka nga biyenje. Kati endeku ne bagikwasa Ronald omusiru. N'agissa mu nkwawa. Enkwawa ezo zinaaba. Oyagala kuwunyiriza misambwa nkwawa. Ate mukozese mbwa. Balina okukozesa obwangu bw'otalaba bagenda ku mugga Manyama. Omugga manyama gwe balina okulabika. Bagambye misindo otambula oyagala tukubya muzimu dduka. Nga bakwata lugendo, nga batandika lugendo. Efirimu egenda maaso, batandise olugendo. Bannaffe olugendo lwabwe nga balutandika. Njagala weetegereze era twagala kubanga tulaba kale bannaffe ku lugendo lwabwe nga tubalengera baabano beeyongerayo awatali gamanyi oba waliwo ekiyinza okuleka nkiremya. Tunuulira, tunuulira, bagenda. Efirimu egenda maaso, bagenda. Efirimu egenda maaso. Ha? Yanguwa, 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 weetegereze, yanguwa. Bayita mu ttale, bayita mu ttale, bagenda maaso, bayita mu ttale. Baabano omukyererezi, baabano omukyererezi. Kati oba essaati baazirekawa oba zaleeta ebbugumu lingi nnyo. Bano be basigadde, siwali n'omu alina kuseguka mpaka ng'abagenzi bamaze okutuuka. Obudde bugenda, endeku eri erina okulabika ni etuuka ku mugga manyama ng'enjuba tennagwa. Kino kigenda kusaana. N'agamba ekitundu kyakusaanawo, omusambwa gugenda kudda n'ekikolimo nga mukambwe ennyo, gwakukuba, gwakutta, gwakuzikiriza. Gw'olina endeku gwasooba, laba alina endeku, laba alina endeku akooye. Naye naawe obudde bugenda, tugenyagalako gy'owandika. Endeku agikutte, eno ali mukwata mu ngabo ate ayagala ku endeku. Akutte endeku, akojo takojowa mu ndeku y'abandi. N'asooka agissa wansi, n'asooka yeekukunula bintu byakwekukunula nga mu kikata akukunula kuba kati n'asooka. Efirimu egenda maaso, weetegereze. Efirimu egenda maaso, weetegereze. Akojo gwe naawe padondese kaakati agenda okulengera pada amulese. Laba bwadduka emisinde endeku n'agireka. Omuntu we bamuyitanga Ronald omusiru, manya nti percentage of madness is even more higher than the stupidity itself. Firimu egenda maaso. Kati bawummuddemu. Endeku eriwa? Hmm? Endeku, endeku kozi bannange. Fuyisiza. Endeku koze, endeku ya rasulillah. Kati ate endeku ndeseyo yaki bannange? Why would someone leave the endeku, the calabash, the calabash behind? Weetegereze, efirimu egenda maaso. Katulabe ludda wajja ebigwera ne sinema. Tunulira, weetegereze. Yo! Yo! Maama nyabo yaaye ng'akomawo naye endeku eno teyagikojjoyeemu. Ekibuuzo kiri nti endeku eno teyagikojjoyeemu. Endeku yaliko n'ekisaanikira eky'eddogo. Ekisaanikira eky'eddogo tekiriiwo, kiri ludda wa? Tunuulira, tunuulira, ekisaanikira eky'eddogo kyalazeewa? Abantu abamu balina ebintu bye bakola, nze sijja ffa ku ebyo. Nga yeeyongerayo. Wakafunye. Ng'akomawo n'endeku. Kafunye. Ng'akomawo n'endeku. Kamala okutulamu. Ate otu Kati ng'endeku amugamba tugende, naye teyamugamba ekisaanikira kigudde. Firimu yiino. We sindika amagulu. Kaakati omanyi ogenda okudda eno ng'omukazi gwe bagambye mbu simanyi talina kuzaala ng'obudde tebunnaba, ate wuno atandise kuzaala. Omukazi tatandise okuzaala. Omukazi atandise okuzaala bannange. Bannange jjajja ono twadde tumwadde ku ddagala erimwangu, ani yabagambye? Lwaki naye mutuleetera obuzibu? Batumye batuuse. Nagamba nti kaakati nabagambye omukazi ono alina kuzaala nga bano bamaze kutuuka, kati mumanyi ki oba tebannatuuka? Ono amuwadde eddagala limwanguya kuzaala, anti olubuto lubadde lutandise omusimba. Ebintu ebisinga ebintu by'abakazi bizibu, muteesa ekintu awo ng'awulira era n'akulaga ni awulidde, naye byonna byeyogedde n'abirabanga ebitali bituufu. Kati olubuto balusembeza, twetaagayo eddagala erigisembezaayo. Ani ayina eddagala erisembezaayo olubuto? Kubanga singa azaala bano nga tebannatuuka gy'emiwunyo, ate endeku bagiwummuzaako kye twalabye, so nga babadde babagambye nti endeku eyo tewummula ogenda okutuuka. Olengera akabonero basanze embi byandeka. Kati embi byandeka eno eraga ki? Kuba bibi ebino ebifumba mutuku nga badduka mpaka ku mugga Manyama, batwala ndeku bagenda ku mugga Manyama. Weetegereze, tugenda ku mugga maki Manyama. Baabano bannange, ebintu ebimu tebibeera byangu, ebintu ebimu si byangu. Waliwo omulimu ogukuweebwa ne wejjusa lwaki gwe gwe baguwadde. Yatugende kiki nti jja tugende okugenda tugende, naye ebyokunsindika era sinza abyagala ennyo. Weyagala nze mba nkulembera, gwe olina ekiziringu, gwe ow'obuvunaanyizibwa bwamuweereddwa, aye toyagala kukulembera. Tambula tambula kulembera. Bagambye ndekuteka wansi, naye engeri gye kiri nti obwongo bannyaabwe babuleka muleeba, endeku bagiwummuza, ekyo tebakijjukira. Kati omwana bamusindika ddeyo, naye wuno asindika mutwajja ono taabe ono bokisa. Efirimu egenda maaso, weetegereze, weetegereze, tunulira. Byebyo baabano. Omukazi ali mu kusindika, omukazi ali mu kusindika saaba yonna. Akaana tulengedde mbu simanyi balengeddeko omutwe, era ekyo kyataasiza lwakuba oli azaala gwe bazaala wa mutwe munene mbu bingwa. Kati okuyitawo olukyali lutalo. Bano baabano, bano baabano. Ekigga kyongedde okuwanvuwa, omugga gweyongedde okuwanvuwa, omugga gweyongedde okuba nga muwanvu, omugga gweyongedde okuwanvuwa. Weetegereze. Kati naawe uli ogamba omusolo gukuluma. Onaagala kujowa, ogeza n'okojwa amazzi g'omusambu, oyagala tuleetera buzibu. Omanyi kyanagwenze nkimanyi, naawe njagala oba tuddeyo nkojowe. Kati gye tuvaawo kiri oli musiru nga gye tulengera tuutuno tuyisiza n'amakati g'omugga, togamba tuddeyo. Are you stupid enough not to see that? Go ge mazima. Njagala kukojowa, ate nze lwakuba ebiseera ebisinga era bwe nkojowa olumu ntera n'oku okuleeterako ndeeterako olumu. Kati kuba okukojowa oba olina okukojowa. Wano waliwo akadiba. Weetegereze. Wali wetulaga naye mama. Olengera. Gwe. Ogenda okwetegereza amazzi munda eno, waliwo awatandika okugejja, amazzi gatandika okuwanvu. Tambula tambula bambi, tambula naawe, tambula. Amazzi gongedde okuwanvuwa nga bawuga, nga bawuga, nga bawuga, nga bawuga, nga bagenda babali wugojja genda. Kale nogenda okwetegereza omugga gye gulinga gye gufundikirira, nga yewali entebe y'omusambwa gwe bagambye, entebe y'omusambwa gwe bagambye, omusambwa gwe bagambye gutuula eno, omusambwa Manyama. Kati baleese endeku y'omusambu eno babe nga beegayirira byonna bye baakola, mbu nno gubasonyiwe. Weegayirire. Ani gwe? Oyagala kumpayiriza? Si. Girana, oyagala gaana. Nze. Empewo endi bubi. Teekayo ekintu weegayirire, oyogere ne byonna byonna ebikolobero wakola omusambwa. Wagala mukazi w'omusambwa ku kirabe. Gwe si gwe waŋŋamba nti mu bimwanyi twala eri nze mu bimwanyi nali nkulimba. Bino byakwesoma ng'omuvubuka. Mwanyi. Omuwala yayogedde amannya g'ono, yayogedde amannya kuba bombi baali bamukwana, naye eyasinga okuggusa y'ono. Ani tesaaliyo. Tera yanguwa, togaana, yogera byonna emitaana gy'okoze emisambwa byonna, emirundi gy'ogimanyidde byonna byogere, era weetonde okumanyira emisambwa. Ate twagala tegimanyiirwa, kati n'ogumanyiira olinga yali agenderedde. Kati engeri wagumanyiira, era teekayo nga weetonda, gukuba empi bwe mpulira, weegendereze. Kati ndowooza tandika, nze ne we ŋŋenda. Dankani atya emiwunya, ayagala kulekayo munnadduke jjajja munange. Kale era ngaoli bwafunye olubuto, naye era kati noono era naye baali bomi mu kimwanyi. Naye kale nze, for me, I was just looking for the way through, neŋŋenda okwekanga nga ate oyogera ebigambo ebimanyira omusambwa. Tomanyira musambwa to the extent ogumanyira. Kyoli. Waliwo kyempulira amazzi ekinkwata. Kiki kiki ekinyonyogera? Tekinyonyogedde oba? Ebigere naawe. Mpulira nga ekinsiba ebigere kikusibye. Dankani olwawulira nti munna ebigere babi, kwatayo, yamugamba kwatayo, kwatayo owulire ekinsiba. Ogenda okwetegereza, tunulira nnyo firimu yino banange. Enyoka, enyoka emunywezezza, emunywezezza banange. Kyekiri kyawulidde ekisibye ebigere. Bambi nyamba nveeyo naawe, yamugamba nyamba nveeyo, embeera etabuse. Ndeeta obuyambi. Olaba keŋŋende ndeeta obuyambi. Omuyaaye yagamba kaŋŋende ndeeta obuyambi, yamasuka endeku bagitaddeyo. Omwana w'omusambwa bamuzaala akukunadde omugongo. Jajja bakama bange Salongo. Efirimu egenda mu maaso. Omwana w'omusambwa bamuzadde akukunadde omugongo. Weetegereza, ekibuuzo kiri nti biggwera bwa? Omwana. Oh! Naye nga bakiri mu bulombolombo. Bannange, ogenda okwetegereza omwana olwazaalibwa Akaba wano. N'agamba era bye mukaaba mubireke. Eyawadde eweebwa. N'agamba oyo yenna aba azadde omwana ow'omusambwa oba oyina kufa. Kati bw'ozaala oba ogiddwako obw'omusambwa, obw'omusambwa buba buzze kwoli gw'ozadde. Kati oba toyina oli omwana yalina okukuumibwa. Kaakati nno oli gwe baawa ono wuuno emisinde gimutta munnamulese. Babadde bakyali babiri nga bagabana obuliri, naye yalayira obutagabana naye miwunnyo. Bagabane ebyokulya ebirala, muzannyo ki, naye tebasobola kugabana miwunyo. Kimwezinze kale nekimwezinga, era ndabye nga kimwezinze kuba namugae waayo gwe ekintu ekikwezinga, kumbe kimwezinze wakati simanyi nakumanya. Bambi ekitegeeza mu bintu bino abavubuka mwe mupaalapaala, mulaba abakazi ababigula, muliraba ab'emisambwa nga babigula ne mwegomba emisambwa egibigudde, naye bali babigulira mu buzibu obwo. Mwe mwegombe nnyo ebijuujulu. Abantu mubalaba mu makubo okutambula, temumanyi gye bava. Abantu bajjudde ebizibu bingi, ate nga bamusina bantu. Kati ndowooza olengera singa yanywa walagiye ku party n'atayingira bimwanyi, naye kasita endeku yamuyingira ejjoba n'atandika fuuka kirala. Kati efirimu yiino egenda maaso, weetegereze, weetegereze. Okwefuula kichwambaaya si kintu kirungi. Kasita weefuula kichwambaaya, bye bizibu ebiddako ebyo. Munnange, munnaffe bw'atyo bwe yaddukayo akale ne katandika okwekyanga. Akale yadduka emisinde paka bwe yatuuka we baalaba engoye. Kati n'ez'omugenzi yagenda nazo, kuba bulijjo ndowooza essaati ajambala nga agyegomba. Bulijjo essaati omugenzi ajambala nga naye agyegomba. Kati giwunye munne agenze. Ebiseera ebisinga buli wobanga ozannya weegendereze kikyozannya. Era tugenda okwetegereza jjajja n'agamba nti oyo ye yamufunyisa olubuto era abadde talina kukomawo. Ebintu ebimu bajjajja babimanya ku lw'okuba baba tebayagala kkangirewo bazzukulu ne batababuulira. Abamusinga bamanya era emyoyo giboogererako n'emisambu egyo ne gawa oyo ye awedde. Eyamufunyisa olubuto mufu, n'ono gwe baafunyisa olubuto mufu. Ye tagenda kuwasa. N'agamba kaakati ku mulundi guli yali mwana muwala, olwaleero mwana mulenzi yazaaliddwa. Nga ku luli omuwala bw'atayina kuwasibwa, n'olwaleero omuwala ono bw'atayi, sorry, omulenzi ono gwe bazadde leero bazadde mulenzi. Omulenzi ono talina kulabika ndi akola ki? Awasa. Naye mukakase. Mwenna mulabye ebizibu ebiguddewo oluvannyuma lw'ensobi emu bali gye baakola. Olwaleero obuvunaanyizibwa buno twagala tubukwate, erina gwe tubukwasizza. Olina okakasa nti tokola ensobi notuzza mu nsobi ate bali gye baakola. Ebiseera ebisinga ensobi buli weekolebwa embeera ey'okutereeza ku mulundi guno si yeefaanana n'embeera endala ey'okutereeza. Guma! Kaakati ono gwe baalonda yagenda okulabika nti alabirira omwana ono. Yakanda kwoza jjajja nnyinza obutasobola kweni obutasobola omanya otya. Kwata ggwe obuvunaanyizibwa ojja kubusobola ebyo by'owoza simanyi sijja kusobola. Kasa. Guma, gumira ddala. Muwumule w'obulenzi. N'agamba nti omwana oyo ow'obulenzi kakasa nti omukuuma. Okitegedde bulungi? Era ebizibu bye bimu bigenda kudda wano. N'agamba nti singa okola ensobi ebizibu bigenda kutukomerawo. N'agamba ggwe taata beera mukambwe n'okusinga taata ow'omulundi guli, kubanga taata luli gwe twakwasa obuvunaanyizibwa alabika yafa nnyo ku ki kye banaalya neerabira obuvunaanyizibwa. Wabula omuwala baali bamukuumye emyaka 18. 18 ate gye emyaka bala batandikira okutabukira ddala 18. Efirimu egenda maaso. Munnange tugende kati wulidde omusajja byagambye saagala kundeetera buzibu akaano batukasa ku njegere ekyo tugenda kugulayo olupya ne kufulu empya. Ebyo bye mwesirwaza n'odda eri ku mulirwano mu lugambo nja kukuba emiggo bannange nakityo tojja kukyagala tetujja kusukkako wano. Eno bwetyo bwegenze. Mubaddemu ekyokuyiga kansuubire bannaffe abakyotera Film Production ndala okutuusaako nagaye nate nga bulijjo Emmy nze nkuweereza ku VJ Emmy Official. It's our and our only YouTube channel. Don't forget to subscribe and share. Abankuumire tubaagala nnyo. Kwagala.